Nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujjukiza nti subscribe. Breaking news okuva mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo mu kibuga Kinshasa mu kitundu ekimanyiddwa nga Ndolo, amawulire agavaayo kigambibwa nti helicopter ey'amagye aga FARDC ekoze akabenje era we twogera ennyonyi eno ekutta omuliro yonna n'esaanawo era kigambibwa nti pilot abadde avuga ennyonyi eno kigambibwa nti ye tasima tuse. Okusinziira ku mawulire agava mu kitundu kino ekya Ndolo kigambibwa nti abazikiza omuliro abakola ku airport kigambibwa nti bagezaako okulaba nti bazikiza omuliro gw'ennyonyi eno okulaba nti bagezaako kutaasaako ebintu ebimu wabula kigambibwa nti yo ennyonyi esaanyeewo era nga abakulu bano bakoze kyonna ekisoboka okulaba nti bataasa ennyonyi eno ey'amagye aga FARDC. Kigambibwa nti ennyonyi eno ebadde ku kisaawe kino ekya Ndolo era nga ekisaawe kino kisaawe kyakubiri mu bisaawe by'ennyonyi ebiri mu kibuga Kinshasa.